sikusabanga ko nelele kwa kubera mulundi gwango gusoso kusabanga kusabanga kwa leyo kyobuzira kimu bwechiti ntambuliza ka video kano kateke ku Facebook yo ku Twitter yo ku WhatsApp yo excuse me birungi si birungi Facebook yakedde kumacha sebo kutujja ko fena fena ba blogger ba NRM buli awagira government buli abadde wakanya ekyogerwa opposition batujjeko mwe wakuba mumanyika abantu bana mumanya ashibaga katofu lufiga bajone ismaul access naye nga tuli bangi n'abaana be mumanyi ne be mutamanyi bakikoze lwakira bakikoze batya government ya Uganda yawandikira Facebook ne Google nge basaba bajjeko channel ezimu na account ezimu ku mikutu gyabwe lwansonga nti ezo channel naize account bannyini zo badde bazikozesa okukuma omuliro mu bantu okusiga obukyayi n'okwagala okutabangula eggwanga n'emirembe gy'eggwanga lyattu nga bayita mu kuwaayiriza ne propaganda Facebook ne Google baagana okuziggyako ne bagamba they don't violate our community standards. Robert Amsterdam oyo muzungu oyo looyo eyavaayo okulabika nti n'atabangula Africa ngali wamu ne basajja be nga ba Jeffrey Smith n'abalala bawandikidde Facebook ne bagiwa list y'abantu be baagala bajjeko wabula ngeyo list eri targeted ku buli blogger wa NRM era mugenza okukya ku makya nga batujjeko nze n'omukusooka ekiro nalowoozeza nti waliwo eyegezi wazza n'atuhakinga ne ngamba kansooke mu fighting ne nzigyawo mashini nagenza okizuula luvannyuma nti no tewali yatuhakinze era temubeerako muntu n'omu gwe muwaayiriza nti no yatuhakinze ekyaddala Facebook yennyininnyini yeyatujjeko tebakuwa na reason bagamba kimu we don't have any reason but you are not fit to be on Facebook. President Museveni taata owekitiibwa nkuloopera nti bano abasajja akamanyiro kayitiridde bali mutumanyirira mu nsi eyaffe sebo bo tebakolera ku mateeka ga nsi yaffe bakolera ku mateeka agaabwe aga Facebook gavumenti ekugamba etya muno ojjako omuntu bw'ati n'ogaana ate gwe n'omala n'ojjako omuntu bw'ati gwe gw'oyagadde gavumenti egambye n'omuntu yakuma omuliro mu bantu bange mujjeeko n'ogaana ate n'ojjako awolereza gavumenti nga talina kyakukoze kati tubawadde essaawa 24 hours singa Facebook batenda bakuzzaako akawunti zino zeyajjeeko mwena n'alumanya ne saalumanya owopposition n'atali opposition avuma n'atavuma side queen n'atali fenna tugenda kuvaako lumu ng'ensi Uganda tugenda kubaninga Facebook ate nga tukisobola ate ng'era ensi yaffe egenda kusigala ng'etambula without Facebook kino ekintu wekijjidde nze nona sina kulowooza nti abasajja bantegedde mbadde ndi ku research kasa meme nga njimaze ogikola nkoze waneno project nkoze waneno nga profile nze bulungi nnyo okulaga ensi how these big tech companies are exploiting the world mbadde mazo kikola era nga ngenda kitwalira president mulage nti nno zino big tech companies zino zitulowooza nti nno zituyamba ate ze ziri mu kukola ki ze ziri mu kutu exploiting nga ze zigenda okusaanyaawo future yaffe tata mama singa nkusaba bulaba ka video kano nyamba okwongereyo lwansonga nti Facebook tugiwadde essaawa 24 singa enkya butuuka nga tebana bakuzzaako akawunti zaffe si byakusaaga te si byakutiisa kanga Facebook tugenda kugiggyako mu Uganda yonna nga bwe bakikola e China nga bwe bakikola ke Pakistani nga bwe bakikolako mu nsi ez'enjawulo muzirabye bana abantu babi nnyo baagala kusanyawo nsi yaffe baagala kusanyawo Afrika bana abantu babi nnyo so okutugoba ku platform zaabwe tetukinaako obuzibu nze sikinaako obuzibu abango bya ku Facebook bagingobeko ate n'ekyokulala nga nze ashibaga kato siinaayo page ndala oba akawunti ndala gye ndimukozesa as of now ndabye abantu bakuliyetinze zifeke accounts nyingi nyo nezifeke page bali mubaga mambo the return of Ashibaga sija kukiriza nkomyewo mukimanye as of now siri ku Facebook as of now nchikubira ku Twitter mpola wadde yali yanganirira kange nenda babanji pushinga ndabe naye nga kyenjagala omanye nti Facebook as a company tujiwadde ultimatum ya 24 hours kankusomera list y'abaana be bajjeeko kakase nti nno bana abasajja bamanyira n'okumanyira baagala kutumanyira gavumenti egambe tyambuno ojjako lumbuye n'ogaana
Nogia kwa msajia watu Duncan ya abigaba. Duncan yale yako zechechi vye nye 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 chiri yao. Nogano kujia kwa rumbuye. Asira yogero usagwa. Asira yogero obutua. Asira wabantu wa magezi mumugene mute gundi mumute mumute mumute. Bombo wall. Bana abasajja bamanyira. Essaawa abiri mwezi. Hey. Mugenda kakasa nti mwazanyide kubata zanyirwa. Ojja kotya Facebook ya full figure. Ojja kotya Facebook ya bajjo. Aba basajja mubamanyira yemwe. Over people. Nononya account yo kujjako. Nojjake ya big fish omanyi. Gwezuka baga. Ngenda kulemesa business. Atasi mu Uganda moka moka wala ne mu Africa mona mona. Gwa nsonga system jembade mkoze so kubbe misono noko exploiting ensi. Najikuraki nze. Mubade mkoze sa double Irish Dutch sandwich. Katingena bila ga president. Nabade najimaze bulungi nyo. Bajeko mubangizi Mathiasi, Duncan Abigaba, wadada Michael, Joshua Potel, Agarukamu Ronald, Mugabe Robert, nibajako negundi ya Chimp Reports, mumanyira. Nibajako ya White Communications, bajako Blessing Jean, nibajako Jira Achebe, nibajako Ashibaga Kato, nibajako Jennifer Fulufiga, nibajako Livini Julius Kashoji, nibajako Isma Olaxes, nibajako Bajokiria Process, nibajako Catherine Kusasira. Ozuri daka untezu zona. On the orders of a one motherfucking Robert Amsterdam. Jeffrey Smith bari ya umu Amerika. Kati juzi babiwa ni yabade kuzumu. Ni mamusika mumoto kani. Ni majifula point. Nyo. Mwecho chive nyo. Tipasula kuogeda kubi hape ninge wawe mu Capitol. Capitol hilu juzi abeka la kasibaji salako. Abantu banane bafa. Niba kuwa mwala polisi na kuwa abantu tia gasi. Bichi. Tipasula biyo gerako. Bari ingiliza bili Uganda. Mwe. Tugenda kujako Facebook. Bwe muwakana.